Mtu bikuwe obere nga ategu otyo nawe tomisinga bubaka bufanana bwe butyo kubanga tuchimanyi nti fenna tuba tulina okutambulira awamu nadala mu nsonga ez'okumanya n'okutegeera. Oli ku Red Zone TV, ali ku Facebook, genda ofollowing omukutu ogwo Red Zone TV ate obere nga otambula na fe wabula ate nawe ali ku YouTube genda subscribing Red Zone TV, genda ojisubscribing ko okwatene ku kideeke kya notification ngera bulijjo obere nga tomisinga bubaka bonna singa tubanga tutaddeyo ebigambo bya president tabi kuwobi ulire ne wankubadde nga ebimu sijja bimalayo kubanga obudde bwabadde buwanvu nnyo bannange. Omusajja yayogedde yategeezezza Abamerika ku ttaka lyabwe, yabagambye basajja mmwe musupportinga, mmwe muwa ssente dictator Museveni najja n'atulugunya bannayuganda, najja n'atta bannayuganda ku ssente ezo zennyininnyini ze mumuwa ezakozesa, ate najja bannayuganda ne batandika okubeera nga basula ku tebuuke ne batandika okubanga babonaabona n'embeera. Ebigambo byadde bingi nnyo nkakasa gwe yabaddeko ku mikutu egy'enjawulo waliwo gwe baita National Geographic Documentary Films mkutu gwe yabaddeko live gwandoza yamaze sawa nga namba nga performinga nga bwayogera n'ebigambo abasajja yabasomedde yasomedde abasajja abamerika ku ttaka lyabwe lyennyini nnyini yabagabye basajja mmwe ffe tetwagala mujje Uganda tulwanirako. Tetubayitangako kujja Uganda tulwanirako wabula kyetwagala mulekeraawo okusponsalinga oba mulekeraawo okuwa ssente gavumenti y'eggwanga Uganda olw'ensonga ssente ze mubawa ze bakozesa ate bwe batyo ne babanga batulugunya bannayuganda, kati kitegeeza nammwe mwetaba butereevu mu kutulugunya bannayuganda. Sooka owulire ebimu ku bigambo ebyo zembere nga ate nkwongerayo. Oli ku Red Zone TV, ali ku Facebook nkugambye gendo following omukutu ogwo, nawe ali ku YouTube gendo subscribing Red Zone TV okwate ku kide kya notification ogenda kuba otambula na fe. Sooka owulire ku bigambo bya president ate tweyongereyo. Ndozo ulide bulungi sijabbi kumalirayo Red Zone TV.
fetuwa kugamba insonga zona tujja kuba tuzikutuusa ako osobola ogenda ne mudamu era n'obiraba nkugambye omukutu ogwo baguyita National Geographic Documentary Films kwe yabadde ne ku Facebook nno page eyo bayinako page bataddeko live yo nandoza ya dakika zibadde ngana mu bbiri osobola ogenda era n'obiraba page za baganda bafenga ya JB Muwonge ya chi streamings live era osobola n'ogenda ku YouTube ya JB Muwonge botyo nawe n'obanga olaba ekiki ekyabadde okubanje manye sawa zabadde za kiro nyo abasinga temu abaddeko naye bintu nga bino tebyetaaga kuminsinga biba byetaaga n'obeerako live n'obiraba enteekateeka nga zino kubanga tuba twetaaga okumanya oba oliawo ebintu ebifaananako bwe bityo president waba atambudde tuba twetaaga okumanya kiki ayogedde biki byasomedde abasajja ngeri ki gyalabisizaamu nakyemalira so katufe ensonga lwaki tukomawo ate ne tuddamu ne tubyanalyzing ne tuddamu ne tubikubaganyako ebirowoozo ebimu ne tuddamu ne tubikuplayingira wano so y'ensonga lwaki tuddamu tukola embeera eyo tusobola okulaba nga ffenna tutambulira wamu nsonga z'okumanya n'okutegeera oli ku Red Zone TV omukutu kwe tusinzira okuba nga tukuweereza twakugambye tugenda kuwa nga breaking news era obanga olina ky'oyagala okumanya kyonna kyonna ogenda kuba weekuumira ku Red Zone TV ogenda genda ku YouTube osubscribinge okwate ku kide kya notification obeere ng'otambula naffe ne ku TikTok nno ssebo tulinayo akawunti Red Zone TV osobola ogenda ku TikTok n'olaba akawunti eyo eriko Red Zone TV 26 eyo nayo weeri ne ku Twitter bosho jetuli ku Twitter jetuli Red Zone TV nayo jja kuba otusangayo sebambulide Patrick nze mbaddewo bannaye eyo update njagadde njibawe nenga tukyabaweereza guwe kumire wano ku Red Zone TV ensonga tukyazi kuwa bulambalamba kakasanga ebigambo ebyo tebikoze bubi ne wankubadde oyinza okuba wamisinze sawa zino kakasa tebikoze bubi era osobola okubanga naawe otegedde butya president bwe yasabudde ensonga eno so wano wengendo okusooka mbe nga nstoppinga muko ate tukomewo ne live yaffe n'ensonga endala mwebale nnyo mwebale goberera Red Zone TV mwebale tugoberera ku Facebook mwebale tugoberera ku YouTube mwebale tugoberera ku mikutu yaffe egyenjawulo naye nga tewerabira bwe tuti bwe tutambula era buli lunaku tubeera ne update zetukuwa so tewali mawulire g'ogenda kumisinga wano ku Red Zone TV singa oba ogyekuumiddeko.